Yes, mugamba mutya mikwano gyange balungi abagalo nga simala kubuzaako yenze hashtag Peter Rock. Kusaba subscribing or liking or commenting or sharing. If it is your first time, give this video a like. Zeno, olomba nkutuse neka filimu kafe akayitibwa Kijja Kuggwa. Bye tugenda okumanya mama alina okubanga maintaining a relationship ya muwala we okuyita mu bulimba. Naye nga ani aleetedde mama okubanga relationship eneba ya bulimba. Ye mwana we ye nyini nyini. Abaana tetufrustrate nga bazadde. Wabula mama agambye taata omwana mulimbe olw'ensonga balimba. Kakazi katu kafulumye nga kane kane kanye anti kagala kubanga kagenda. Naye nga gye kagenda bagambye dda taata akalimbe. Jukira taata wakicupuli. Taata bamupangisa bupangisa okuva nga akitwala. Kinono kitegeeza kikyenzi gya kugamba nti in order to maintain a lie, you will always lie and lie and lie and lie because byoba oyogera tebibaako na evidence. Bambi kakazi katukawulire nako oluvannyuma lwa taata okubanga akutte kkubo n'addayo ly'essanyu lya buli mwana. Amaka gasattulukuka, kiki ekigasattulula? Saimo ne Zana bali kubanga bayomba. Naye kye kibayombya ky'ekyokuba nti Zana alina ensobi z'agenda okubanga akola zajja okwejjusa oluvannyuma ate Saimo z'atannaba kubanga amugamba. Saimo yakitegeera nti omuwala gwe baleeta awaka sitamulinaako luganda. Wabula ate Zana ky'atannaba kumanya. Bannanga abantu bakyuka. Zana tumumanyi tayagalangako green waffe tamwagalira ddala. Naye ate kambuuze ddala omukazi watuuka okubanga akuwa amateeka bwe gati ddala aba agwanidde oba abeera tagudde. Ege gw'olowooza Saimo engeri gy'akuttemu ebintu bino y'entuufu oba tugambe nti y'enkyamu? Abaganda balina kyosiga ky'okungula. Gamba teri alumirwa nga talina kigendererwa. Saimo olw'omutima gw'omulungi atukakasiza n'atugamba obugagga bw'alina yeesobola. Zana obuzibu abusanzeewa n'amugamba onneebuuzangako ng'ogulira abantu ebirabo. Era Zana bw'atyo yafulumiddewo n'akola oda, yakoze press conference. Zana ali kubanga alabirira omwana ono gw'atamanyi nti baamuleeta kumuli pressing. Ejisumu eyo yensobi Zana gy'agenda okola gya kikeere nga kikeerezo oba nga kiri too late. Yeyokudde omukazi oba omwana gweye gwaluyita omwana gwe baamuleetera alabiri nkumbe ekigendererwa kyali kyakumuli bufumbo bwe. Atoye oda nago kye mumukozesa tabaako mulimu gumu gw'akola. Buli muntu akola emirimu gye nga bw'alina gye mulimu gw'alina gwa kisenge. Ndowooza Abaganda bagamba simanyi osudde kaliira. Omwana tatawanyi kubanga yetunga ku Saimo olw'ensonga Zana yennyini ya mukuriyetingiddewo pansi. Ekyo kimu ekyokubiri, Zana ng'asabula nnyo taatawe. Ddala ddala akataata kaggwera mu ddala. Zana yakyayira ddala taatawe. Kiki ekyabaawo? Byonna tujja kuba tubimanya mpola mpola. Era waayise eddakiika ntono omwana ono ne bamuyita mu kisenge. Omwana mu kufukamira Zana yamugambye tofukamira. Kati Zana yayigiriza ebyobuwangwa naye ate ayigiriza ne gwe bayigiriza enjawulo zero. Naye simanyi Zana bw'alitunula ng'akitegedde nti omuwala bulijjo gw'alwanirira ne nayiga gw'alowooza nti amwagala nnyo tamwagalangako. Wabula kyali kipange bupange. Naye na kano amaaso gakali mu ngalo nkidda mu ladies and gentlemen coconut amaaso gamuli mu ngalo. Tetumanyi oba anamalako ne kye bamuleeta okubanga akola. Kubanga Zana yesembereza omusoto ogugenda omulumentegateega. Zana amuliranye amukwateko lwa nsonga kyali okukola. Kigenda kuba kimutta yali genda okujjukira nti yakola nsobi nga kikeerezi nga tewakyali n'omu asobola kuba ng'amuyamba. Byonna tuyigamu Zana lwaki aketta Saimo. Really? Really? Zeno we nkusabira osubscribing or liking or commenting. Ono ye omulimu amugambye agenda gukola ogw'okuba ng'aketta Saimo
ne green nti babera bonna banange ebiseera ebisinga obuteesiga bye bivaamu zana agenda kola ensobi bambi mukazi wattu green waffe ffenna gwe tumanyi timu green bambi ande alina okwata ekkubo addeyo akola emirimu gy'awaka oba emirimu gya famire naye green bambi kakazi katukasigadde kamubuuza ondekeddaani ensi nga bw'ogiraba n'embeera mazima ddala ondekeddaani bw'otyo bw'osazeewo naye ng'ate naye tomunenya kubanga talina kyakukola wabula alina kubitunulira butunulizi n'abiraba nga bwe bitama naye amugumiza n'amugamba nkomawo mangu nnyo ngenda kudda tubeere nga tufumbiriganwa tubeere nga tubeera mu maka gaffe nga tewali atukuba ku mukono naye for now nzikiriza ngende mmalirize emirimu gyatata big ups to guys like Andy abaagala emirimu gyabwe ne ladies like green okubanga reba respectinga emirimu gye bakola bambi omukwano gwe balina tetumanyi wajje kinaggwera naye omukwano gwe muzimbye nga muguzimbidde ku mazima n'obwesigwa gye buva ne gye budda guwangala okusinga gwe muzimbidde ku bulimba ogwo gwo teguli wangala ne bw'olikola otya teguli wangala but big ups to you Andy senga w'abaana akoze olulikwoleka olukuŋŋanda lwaki ayagala balabirira omwagamba yaani ye Petero gwe twategeera nti yazaala zana ddala nayiga kyakola kyekituufu nayiga naye ayagala kubanga yenyigirawo paasi nayiga abasabye babeere nga bayigiriza muwala we buli ekyetaagisa naye jjukira si ya muzaala bigenda kubanga bigwerawa kankwegayirire subscribinga likinga commentinga sharinga mwenamwena mikwano gyange gye musinzira okubanga mumpagira mbaagala nnyo era mbaagalira ddala wabula tuli kubanga tukanyumirwa ka Kijja Kuggwa nze nno kankwagalize olunaku olulungi era ngamba tusisinkane wabula teweerabira ku subscribinga na ku likinga na ku sharinga I sign out for now. Mubere bulungi mbagaliza olunaku olulungi omukama abankumire mwebale kumpagira mubere bulungi twewerabira ku likinga.